Tuli ku musomo gwaffe Yesu Kristo mu Busiraamu. Guno omusomo gwa 25. Inza John Kitooke n'okutuusa olwaleero tuba tugenda ku luzzi n'obugere bwaffe obukyafu n'ebidomola byaffe ebya pipa mbimanyi bya kapipa golden fry tugenda ku luzzi nga John Kitooke yuwo olwatutuukako n'asiba emmotoka ne tuyingira n'ebidomola ku luzzi yatukolera idi n'atutwalako mu mmotoka ku luzzi mu mmotoka ine ebidomola byaffe yakola kinene obeerawo ng'omulowooza kati omusajja ono omutima omulungi gwe yalina ogwo obuntu bulamu bwe yalina obwo nga wali yagadde bw'ava ku nsi agende muki agende mu ggulu naye ebintu bagamba ne tubajjukiza ku Busiraamu bayina ansa gye batera okuwa bagamba munnange nedda omusajja omukulu Philip emyaka gindi munawogira Omusiraamu seeki tunulira emyaka gindimu omusajja omukulu ngaazi bagambe nti nno nava mu ddiini yange banaalaba batya kinaalabika kitya munnange mugamba nti nedda muzeeyi Filipo baako ansa endala gyompa nga tolaba nti mu kinnya ogendayo wekka naye ensonga egganya okukkiriza amazima g'omanyi twalina muzeeyi Jirido ne muzeeyi Galaasi abo nga bakawaŋŋamula bagamba nti Obusiraamu bwabaawo eddiini yonna Busiraamu muzeeyi Jirido yingira Obusiraamu muzeeyi kyalo naawe okiraba mmanyiddwa eri ku kisomesa manyiddwa nze enkola bino nze enkola biri abala bali ku boodabooda awo tewali ddiini ng'amadiini gonna gantama nze ddiini gye mmanyi nki Yuda yatula leeta shahada kajirita ebintu ebiri byokka bweti nze ebyannemesa Obusiraamu kajirita nakuva ku mbizi seekaali kirimu agati omulala yagamba nti nze ekyokunziikirawo ayagala abeereko ennaku ku nsinga mulambo kakati obusongasonga obufaanako bwe butyo kitegeeza nti abantu bano tebasaasidde myoyo gyabwe inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين tumwebaza omutonzi ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala tumusaba okusaasa n'emirembe ku mubaka ow'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam abalungi abali eyo obubaka buno businga okugenda eri abo bannaffe betuwangaala nabo mukimanye nti okuwangaala kwetuwangaala ffenna ku zi LC ne tubeera nga tuli bamiriraano ono Haji Sowedi oli muzeeyi Filipo wane wa Musiraamu Sabbaani wali wa Nekemeya ne tuwangaala ffenna ku LC emu ne tusima ffenna enzizi ne tuula ffenna mu lukiiko ewa Haji Mustafa obe wa muzeeyi George ne tubeera ffenna nga oli bwakuba enduulu nga yingiriddwa ababbi enduulu eyo ereeta Sabbaani okwanukula ne Nekemeya okola ki okwanukula Domazo n'ayanukula ne Filipo n'akola atya n'ayanukula Anatoli n'ayanukula ne Sowedi n'akola atya n'ayanukula okwo kuwangaalagana okwo kwosiŋŋaananga mukadde Ernest akungudde ebijanjaalo n'aweerezaako maama Sumaiya mongoberera okwo kuwangaalagana kwe tuwangaala nga bw'oba oyita ku maka ga Ernest omubuuzaako nakkulisaayo oba Ernest ayita mu maka ga Muhammadi Haji Muhammadi n'amubuuzaako ne bava nayo ne bajjakawo ku luguudo ne banyumyako ku bigenda mu maaso mu nsi mu byenfuna oba ebyobufuzi ebyo empangaalagana eyo gye tuwangaala ffenna mumanye nti erina kyesembeza emitima gino ne gyesemberera ne kibeera nti kiruuma Omusiraamu oyo ali ku bumativu nti eddiini munne George oba Domazo oba Toofa oba Patirisi eddiini gy'aliko egenda kubeera nga bw'ava mu nsi agenda mu muliro kubanga eyo reality nam egenda kumutwala mu muliro kituluma nga ffe abaki Abasiraamu era ebbanga lyonna tubeera emitima gyaffe gye tugamba nti singa abantu bano bakkiriza Obusiraamu
ne bamanya nti gye bagenda si byangu, bigenda kubabeerera bizibu singa bakkiriza ekintu ekyangu ennyo ekiyingira mu magezi okubeera nga Nabbi Isa alayhi salatu wassalam muddu wa Allah tabaraka wa taala, muddu wa Katonda era mubaka wa Katonda, era bakkirize nti wa kitiibwa ekyokubeera nti Nabbi Isa wa kitiibwa ekyo twagala kisigalewo. Naam, Nabbi Isa wa kitiibwa era ali mu bantu abasitufu, mu bantu bonna Katonda byakola ki byatonda, naye si ye Katonda, naye si mwana wa Katonda, naye si yakola obwa Katonda. Twegomba nnyo okubeera nti n'ekintu ekyo ffenna tukkiriza enzikiriza entuufu nga bwe tuwangaalaganye nga tuyambagana. Ffe waffe ku kyalo twalina omusajja John Kitooke ye yalina Pijoti Saloon, nga maama waffe bw'aba agenda okuzaala taata waffe afuluma genda kukoona waani ku nnyumba yaki ya John Kitooke, era nga munnanga asitukiramu najja n'ateeka maama waffe mu Pijoti Saloon, ne bagenda ekitovu, ne bagenda Mulago w'e Masaka Hospital, ne bakola batya n'azaala bato bange bangi bazaale mu nzaalibwa nga John Kitooke yabakola atya eyo mu Matumbi budde. Nze John Kitooke n'okutuusa olwaleero tuba tugenda ku luzzi n'obugere bwaffe obukyafu n'ebidomola byaffe ebyakapipa, mubimanye byakapipa golden fry ebyo, tugenda ku luzzi nga John Kitooke yuno olwatutuukako n'asiba emmotoka ne tuyingira n'ebidomola ku luzzi yatukolera Idi, yatukolera ki Idi, n'atutwalako mu mmotoka ku luzzi, mu mmotoka ine ebidomola byaffe, yakola kiki yakola kinene. Obeerawo ng'omulowooza nti omusajja ono omutima omulungi gwe yalina ogwo, obuntu bulamu bwe yalina obwo, nga wali yagadde bw'ava ku nsi agende mu ki agende mu ggulu. Naye ebintu tubibagamba ne tubajjukiza ku Busiraamu, balina ansa gye batera okuwa, ansa gye njagadde okwoonako mu budakiika buno. Bagamba munnange nedda ez'omusajja omukulu Philip emyaka gye ndimu nawo giraba Musiraamu seeki seeki tunuulira emyaka gye ndimu omusajja omukulu ng'ati bagambe nti nno nava mu ddiini yange, ekyo kive nnyo, banaalaba batya kinaalabika kitya munnange. Mugamba nti nedda muzeeyi Filipo baako ansi endala gy'ompa, nga tolaba nti mu kinnya ogendayo wekka, ngamba bugambi nti nno ebintu byo bye nkugamba bikyamu, naye ensonga egganya okukkiriza amazima g'omanyi. Twalina muzeeyi Jirido ne muzeeyi Galaasi, abo nga bakawaŋŋamula bagamba nti Obusiraamu bwabaawo eddiini yonna Busiraamu. Muzeeyi Jirido yingira Obusiraamu, muzeeyi kyalo naawe okiraba. Omusomesa n'amugamba nti mmanyiddwa eri ku kisomesa, manyiddwa nze nkola bino nze nkola biri, ate kino kyogaye nti Obusiraamu eddiini entuufu. Abala bali ku boodabooda awo tewali ddiini, nze amadiini gonna gantama, nze ddiini gye mmanyi nki Yuda yatula leeta shahada akagirita naali badde naye akagirita ebintu ebiri byokka bweti nze ebyannemesa Obusiraamu kagirita nakuva ku mbizi. Seekaali kirimu agati omulala yagamba nti nze ekyokunziikirawo ayagala abeereko ennaku ku nsi nga mulambo. Tuli ffenna kyokka kyamukyayisa ki kyamukyayisa Obusiraamu. Owulidde munnange, kakati obusongasonga obufaanako bwe butyo kitegeeza nti abantu bano tebasaasidde myoyo gyabwe, kubanga bakimanyi nti okusinkana Katonda n'eddiini enfu togenda mumusinkana nga musanyufu gy'okola otya. Nera bw'ogulumiza bano bafu banno b'olabanga nabo either bagenda kukuziika babaziika amangu ddala nga bakakuziika, oba bayinza n'obbaziika nga gwe tonnakola otya tonnaziikibwa. Labwe bakulemesa obwakabaka bwa Katonda obw'ebbeeyi okuyingira mu bulungi, okuyingira mu jjana ey'ekitiibwa. Arduha samawat wal ard, ejjana ejjuddemu emirembe. Bakulemesa ebintu bino. Nze ku ddiini y'abakitange, nze ku ddiini y'abajjajjange, ffe tumanyiddwa layini yaffe yonna bwetyo bwekola etya bwefaanana. Bonna bakatoliki. Kakati nze beere nga nze kinaalabika kitya? Abalala atidde mulimu, abalala atidde baana babamuweereza kasukaati bajja kamuweereza kubanga yasiramuka, abalala atidde kitaawe amuweerera n'aleka eddiini gy'akakasa nti nno erikkiriya bulungi. Munnange gwali eyo afaanana bw'otyo. Nkugumya n'amawulire agagamba nti kimanyi
nti majority kuboolaba abasiraamu baana b'abatali basiraamu bayingira buyingizi mu ddiini yaki bayingira buyingizi mu ddiini y'abasiraamu beeboolaba abanywedde abazaala bo hajati oboolaba obunyirivu obwo bwebikiridde obwo kubanga ako bakadimite kaga abasiraamu bandabikira bulungi ate akakantu ke bateeka ku mutwako kandabikira bulungi abo balabye abo munnange baana ba Ponsiyano baana babannekemeya bazzukulu Abaponsiyano babannekemeya famire zaffe zonna zivudde mbaki n'olwekyo naawe jangu otwegatteko bajja kukyawa batukyawa dda ne batusonyiwa bajja kunyigira batunyigira dda ne bakola batya naawe oli awo wennyini waliwo abatakwagala gesiriikira bonna bakwagala n'olwekyo jangu eno bakukyayira ebiriyo okusinga okukyayira obuntu obutakola butya obutaliyo kandowooze nti eyo message emala nsaba Allah subhanahu wa ta'ala agiteekemu omukisa kakati abalungi ab'ebitiibwa we tutuuse wano twagala okulaba bino byawunzika bitya omuntu yali yagadde okumanya ate taharifu y'ebitabo ebitabo bino bikyuka bitya Trinity twagirabye bwiri naawe naali awo akoonyemu katono ogirabye bwiri bino tetubikusomera mu bitabo by'abasiraamu tubikusomera mu bitabo by'abatali basiraamu Wikipedia si y'abasiraamu n'ebyo byonna by'oyinza okusomako byonna bikulaga kyekimu nga kino kye twogedde twagamba nti Meta AI ogikoona mu buli kigambo kye tukoonyeeko n'okoonayo ne kijja butereevu n'okoonayo ne kijja butereevu era otegedde nti munnange eddiini eno abasiraamu gye baliko yeeyo eyalwanyisibwa ba empera ne batta abantu ne bakola batya ebyo byonna information ng'ogisanga butereevu awo kusimu kokola otya kwoli the persecution of non-Trinitarian groups kitegereka abaali bawakanya nti Yesu mwana wa Katonda ate nga baali Christians nga bukimanyiddwa obulungi kakati ate ebitabo kanso ya Nikeya eri gye twalabye kozi twagamba Nikeya kisiŋŋaanibwa mu ggwanga ky'olwaleero mu ggwanga lya Turkey olwali waliwo akabuga kayitibwa katya kayitibwa Iznik olwaleero ke kabuga we kali Turkey ekitegeeza kyaliko ekifo ekinene gaali matwale g'amaanyi aga Christianity okwanukula nti ye era ekibuga Istanbul kyekyo kyosomako ekiyitibwa Constantinople ekyo kyatandikibwawo empera ayitibwa Constantine era yatuuza olukiiko luno mu 325 nyigambonyezaawo ng'esi bino by'abasiraamu bikuleetere bulungi kakati mu lutuulo olwo lwennyini olufulumya Nicene Creed lwe lwadoptinga resolution eyitibwa standardization eyitibwa etya standardization okustandardizing ebyawandiikibwa okubiteeka ku mutindo ku standard abangu wabanyizeemu dda standardization engeri gye twakwata ebyawandiikibwa bino tusobole okubeera nga tubiteeka mu mbeera kino tekigwanidde kino kigwanidde kino tekituukaganye na mutindo kino kituukagana n'omutindo kino tukifuula ekyawandiikibwa ekitukuvu kino nedda standardization gikooneko bulungi awo ogirabe ebeera adopted mu Nicene Creed eyo mu lukiiko olwatuula mu kibuga Nikeya eyitibwa Nikeya Council awo nno olwamala okujja adoptinga resolution neefuluma okwokya buli kitabo kyonna buli kitabo kyonna ekitoogera ebyo ebituukiddwako ebitongozeddwa mu Nicene Creed mu nzikiriza ya Nicene eyo twagambye NICENE ekigambo creed CREED na buli kitatongozeddwa awo kiri null and void era buli yenna atakkiriza musalaba buli yenna atakkiriza Yesu omwana wa Katonda omulamu buli yenna atakkiriza ti Yesu mwana wa Katonda buli yenna atakkiriza ti omuntu azaalibwa n'ekibi ekisikire buli yenna atakkiriza nti Yesu yajja n'atufiiririra ku musalaba atuggyeko ekibi ekyo mungobera bulungi buli yenna atakkiriza nti ebigambo bya Pawulo bigwanidde ebeera ebigambo bya Mukama ebitukuvu bye batusomera gati ebyo bye muwulidde bigambo bitukuvu ne tugamba tutya
Katonda yeebale ne tuzaawo akaki ne tuzaawo akaki ne tuzaawo akasubi ne tuzaawo akasubi tubikka olwo tubisse batulazeeyo vaasi awo bbiri n'olinda Sunday ekola etya ne bakusomera vaasi emu n'ozaawo akasubi n'okola otya bw'oba olina ennaku za pastor bo bamanyi nti nno abantu beebowa tebaagala nnyo biri ebyabasajja akulu bya Faaza Kigonya Faaza Kalooli bwana mukulu w'egindi kakati bo bafaaza bapasa ne baleeta enkuba empya yekyanga naddeeri naddeeno n'ayinza n'okuteekamu ka dansi ayinza bakaita ka vibe ebyo n'abiteekako ki oba n'akola ebitaliiyo abateekeramu ddala obugundu waliwo twalabye nga ayambadde kakondo z'abakyala yeetala addeeno amakulu kulekawo akantu konna akaleeta ebintu bikole bitya. Nabuuza muganda wange Ali Kirima ne mugamba Ali bwe mwali mukyali mu makanisa kati ekintu nga kino pasono kyali mu kukola what was your feeling about it mwabanga muli mmwe mulaba muti kati pasa yuyo laba ekintu kyali mu kukola laba ekintu kyali mu kukola mwabanga muli mwina feeling ki nkozi wangamba otasekali kisookera ddala ekanisa ezo zolaba abasumba bagamba nti buli lw'okuuma abantu bano ng'obatiisa ogenda kuleetera ekkanisa okubeera ng'esigala nkalu abantu olina obbasanyusa olina okuyiya akantu akakiipinga abantu yani buli kaseera babeera n'ekye bayita creativity esobola okuuma abantu bano nga weebali kubanga ekituufu weetegereza bapasita wali ekintu kye basirikidde kye batagamba bano abantu era ogenda okwetegereza nga bonna balinga oyinza ogamba nti bonna bakuŋŋaana wamu ne bagamba tulumbe bw'obeera wano ku mukutu n'olaba ono akoze kino naye seeka bw'obeera mu kaseera kali ng'oli wali oba tonafuna muntu gamba akutuuza n'akugamba ne munange tandika okwetegereza obeerawo nga waliwo ekikuluma naye khalas era nze nagambanga Lukumaani twalinayo omulala nga bamuyita Sekisaka Jime nga mbagamba nti ŋŋenda kukola kyaki nga teriimu komedi era ne tugamba tugenda kukola kanisa nga teriimu katemba tugambe abantu amazima ningo twebaza Allah yaleeta hidaya kakati waloge nalabye nga ali ku miti ayimidde ku miti emeka ebiri waluwa abajiwuba bati alinganga ali ku kyesuubo bwat nenga kutto omuzindalo alaga stamina ndoze stamina stamina waluwa gwe batwala mu ggulu nga mulamu mwamulaba ne bamusitula ne bamutwala n'ayita mu kasolya waggulu waliwo alina omuguwa amuwanika amusitula amutwala bano nga bagamba Mukama agenda yuya agenda bawanike agenda yenna nga agenda abawubira jjamba agenze okusinkana Yesu Kristo w'e Nazareesi yakola ati waliwo omulala akubira Katonda essimu Katonda bw'amwanukula oyo muwe kino oyo agamba oyo mugamba alindeko wasande dda hakala bannange twebaza Allah yatulungamya ku ddiini eno eyaki ku ddiini eno ey'Obusiraamu kakati bannange standardization eyo ntusuubira watuuseeko dda yeekwata okugyawo ebyawandiikibwa byonna okuyimirizaawo bino bye mulaba Bayibuli gye mukola mutya gye mulaba olwaleero mungoberera ate nno nayo era nga bwe twasomye Wikipedia bwe tugamba wasigala babakyagamba naye nedda okutuusa the Council of Trent dinno munnange bwe kibeera nga gwali mwaka wandiikamu awo ojja kukulaga the Council of Trent gwali mwaka gwa 1545 1545 gyewa myaka emeka SC after Christ yebayita Eddi awo nno munnange ne balyoka batongoza olutongoza olwasembayo olutongoza ekiyitibwa the New Testament etambulirako eddiini y'abantu naye nga weetegereza emyaka emeka egyo ebyasa 10 n'emeka ebyasa 16 oluvannyuma lw'okuva kwa Nabbi Isa alayhi salatu wassalaam ne balyoka bakkaanya ku kiyitibwa New Testament abantu gye balina olwaleero bino singa bibadde bigambo byaffe wali badde mutuufu okunyiiga naye ddala obuuza meta AI n'ogibuuza what's the Council of Trent
mu mwaka gwa 1500 mwana mu 5 kichi yaliko yali ekola ku nsonga ki nekulaga bulungi nti ye yatongoza endagaano empya eriwo olwaleero era ye yawa bayibuli figa nga bwefaanana olwaleero okuvira ddala eri yonna mu ndagaano enkadde okutuuka luddawa ku ndagaano empya yeekoma nekibeera nga kiyitiddwa ekitabo ekitukuvu byonna ebirimu ebigambo by'aba Pawulo abantu abajja oluvannyuma lwa Yesu Kristo oluvannyuma bigambo bya Luka eyali omuyigirizwa owani owa Pawulo ebigambo bya Makko eyali omuyigirizwa owa Pawulo atanna wani kubanga enjiri ennya bannange kino mudde mu kiwulirize enjiri ennya zina ebitabo bimeka mulimu Matthew ye Matayo mulimu ne John ye Yokaana aba ababiri boogerwako nga baali bayigirizwa baani ba Yesu Kristo ate mulimu Makko mulimu ne Luka aba ababiri baali bayigirizwa ba Pawulo ba companions baani oli Bruno Dio bwe yagambe nti nno the Jewish hypocrite yenyini amuhita omunnanfuusa omuyudaaya yayingira mu Christianity okwonona eddiini yaabwe kireka bulungi Frederick gwe yatulaze n'agamba nti he introduced ye yaleeta Pauline Christianity abantu bwe baliko olwaleero bo bambi nga balowooza nti bali ku ddiini ya mukama waabwe Yesu Kristo era nga balowooza nti baliko yeddiini Allah subhanahu wa ta'ala gye yabalagira okubeerako songa bo bennyini abawandiisi baabwe bangi badisputing eddiini eyo ne boogera bingi nga bwe twagenze tubikoonako mu misomo gyaffe egyakulembera kakati awo ab'ebitiibwa oluvannyuma lw'ekyo ebitabo bijjiddwawo tufunye endagaano empya nga bwefaanana mu mwaka ogwo ebitabo bibadde ebyabalongoofu ebiri ku ddiini entuufu byonna bijjiddwawo n'ekiragiro kifulumye buli yenna atakkiririza mu ekyo ekikanyiddwako mu Nicene Creed ekyo ekibadde mu lukiiko olwo olwa kanso ya Nikea mu lwalo kiyitibwa Nikia Nuni ne Yaa'u ne Kaf ne Yaa'u ne Ta Nikia buli kitakanyiziddwako ku ekyo akiriko mulabe yalayita mulabe alekeddwawo okubeera n'eddembe lye eryenzikiriza nti nze ndaba kino kyekintuuse ewaani ewakatu naye nedda ayina kuttibwa ayina kuvaawo ne bakola persecution ey'omutawaana ennyo ne bamala ne batandika drive y'okusaasaanya Christianity mu nsi yonna ne balyoka basindika ba missionaries eyo mu Far East aba ne bagenda mu South America aba ne bagenda waggulu mu Russia aba ne basengeta mu Africa aba ne bagenda ne bayitawo ne bagenda eri e Bufilipi aballa ne bayingira no mu kyondo kyaki kya Buwarabu twagamba nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenda okutumwa nga Yemen ina bakiwono wetuli olwaliro ngaloba naswara nabbi atuma Muadh ibn Jabal hadith jimanyo bulungi innaka ta'ti qauman ahla kitabin fa idha ataitahum falyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi ay yuwahhidu Allah gende Yaman ogenda kusanga ba Christians chobo sokerako bakoole bakirizani Allah subhanahu wa ta'ala era tulaba mu surata Ali Imran tugenda genda mu maasawo bi idhin Maula jalla wala nga bali bawafudi ba Najran mu kiseera kyali mu Yamani kati olwali okiri mu maserengeta g'eggwanga la Saudi Arabia ku boda naki ne Yaman Najran bayitibwa Nasara Najran be bavaako surati Ali Imran bwe tugenda okutuuka bi idhin Maula jalla wala bazze Nabi sallallahu alayhi wasallam batuuka n'okukola omubahala n'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga bwe tugenda okugulaba bi idhinillahi tabaraka wa taala wa hakadha intasara النصرانية المحرفة المبدلة الكافرة في الدنيا كاملة بويبتي وبنصارى نيرياني لي الروماني امباير بوبا ساسانا منسي يونا نبغيندي تويلا بلانتي أو توالي النبي ياتو مدوا رفاني مرون النبي عيسى عليه الصلاة والسلام نبو ساسانا eyo maserengeta ga America ne busaasana Europe yonna ne bwambuka waggulu mu Soviet Union ne busaasana ensi yonna ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenda okutumwa ng'ensi yonna erimu abantu bamiteeka emeka ena omuteeko ogusooka an-nasara abadatu al-awthan an-nasara abadatu as-salib abanasara abasinza omusalaba bananyi Trinity abakkiriza mu Trinity muteeko gusooka omuteeko ogwokubiri al-yahud al-mushattatun
abayahudi abakekejjulwa obulere bano bali eri kabinja na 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 bano bali eri kabinja abamu bali ne mu Afrika bali ludda mu Afrika bali Ethiopia tuli fenna aballa bali Yaman mu kibuga Saada abo nno bakavaamu bagenza okuvaamu nga ndi muno mu ggwanga lya Yaman emyaka tegirina sokka 10 nga bavudde mu kibuga Saada ogenda okweyunga kuba naawe abali mu kuwamba Palestine baada bawangalira mu province gye bayita Saada ewali markaz ad-Damaj Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah rahmatan wasi'a basaasana mu bifo ebyenjawulo ekibinja ekyokusatu al-wathaniyun al-arab al-wathaniyun abawarabu abasinza amaki abasinza amasanamu be bannamakka bo bali ku masanamu nga bannabo abawarabu abali eno mu maserengeta bo bali Christianity bagoberera Nabbi Isa alayhi salatu wassalam ku bukristaayo buno bumaze okubeera nga bakola butya bumaze okubeera nga bononeka era mu ngeri yemu ekibinja ekyokuna kyekiriwa al-Majusi Persian Empire eyali mambuka eri ewali Azerbaijan ewali Kazakhstan ewali Iran yaani Faris region yitibwa etya Faris ewali Persian Empire abokano abadata an-niran bali basinza muki basinza muliro kati ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenda okutumibwa nyensi yonna bweto bwekoletya bweto bwefarana hadith ya Iyad ibn Himar al-Mujashi'i radiyallahu ta'ala anhu ilmu sahih ya Imam Muslim yagamba ombaka alayhi salatu wassalam ti inna Allah mazmu wajtiba Allah nadhara ila ahli al-ard yatunulira abantu abali ku nsi bonna famaqatahum bonna n'abakyawa bashurah bagamba maqatahum littihadihim ala shirki wal kufri bonna Allah yabakyawa olw'okwegatta ku bukafiri eddiini ebadde egenda okubeera nga yeriwo eri ku bulungi yali badde eddiini ya nasraniya eya Nabbi Isa alayhi salatu wassalam kubanga abayahudi bamurijectinga ne bamugana bano abanasora ne bamukkiriza kyokka ati ne nasraniya gye bakkiriza ejjiddwawo mu ngeri gye tulabye fenna ensi nesaasana nga bweto bwefaanana famaqatahum Allah n'abanyigira bonna Allah n'abakyawa illa baqaya min ahli kitab okujjako abasajja ab'omunyoto abaali beefubyeko abatono ddala abadduka abaliira ku nsiko abagamba nedda eno si eddiini Nabbi Isa gye yaliko subhanallah Allah mulungi nti abasajja baasigalawo abagugubidde ku tawhidi nga bakkiriza Nabbi Isa alayhi salatu wassalam bakkiriza ne Nabbi Musa alayhi salatu wassalam era nga balindirira ombaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam abiringa akola atya abiringa ajja nabikati illa baqaya okujjako abatono ab'olubatu min ahli kitabin muba ahli kitabi abaali basigaddewo eyo yembeera abantu gye baalimu kakati abaffe ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yali ayinza okuleka abantu basigale ku mbeera efaanaganako bwetyo bawathaniyuna batebenkevu kweyo kibaliko batebenkevu kweyo kibaliko basinza masanamu bannamakka abawarabu abasigadde ba Christians bali ku mbeera efaanaganako bwetyo naam aballa abadatu niran basinza ki basinza muliro naam aballa ba Jews bali rejectinga Isa alayhi salatu wassalam kakati abo bali basuubira nti Allah ayinza okuleka embeera etambule bwetyo nedda kyali tekisoboka kati wanoowuliriza yesuula eno essuula eyitibwa al-Bayyina agamba owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkin hatta ta'tiyahum al-Bayyina kyali tekisoboka kubeera n'akamu n'akeddagala okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala aleka ahlu kitabi bebaani abayahudi n'abanasara wal mushrikina n'abashiriku bebaani abasinza amasanamu n'abasinza omuki omuliro munfakkina yani maturukin Allah yali betayinza
kyali tekisoboka Allah kubaleka bwe batyo basigale ku bukafiri obwo. lam yakuni alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina yani matrukin. Allah tayeza kubaleka bwatyo hatta ta'tiyahum albayyina, okutusanga yali alina okubasindikira obunyonyofu. Albayyina eno girabye fa'ilu yajja hatta ta'tiyahum albayyina rasulun min Allah yatlu suhufa mutahhara. Nga bayyina eno yi rasulu ye mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Rasulu eyo badal min albayyina kubanga bayina tujirabi nga fa'ilu marfu sabe kiri rasulun badal min albayyina rasulun min Allah omubaka averi Allah subhanahu wa ta'ala yatilu suhufan mutahhara. Yali ayina okubajjira omubaka okuveri Allah abasomere ebiwandiiko ebitukuvu ya Qur'ani ekitiibwa. Fiha kutubun qayyima, erimu ebitabo ebitukuvu, ebitabo ebyesimbu ku mawulire gajja nagombaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kutubun wa zechi ze sura eziri mu Qur'an. Fiha kutubun qayyima wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Munnange tebava bonna ne beesama nti ne baawukana ku ekyo kye baali bakkiriza ebbanga lyonna illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Mwana wattu bayyina bwejja kyekigwanidde obunyonyofu bwe bujja obubaka bwe bujja naddala ng'obadde obumanyi mu kitabo ekikusuubirwako kyeki kwe kubwembuleesinga kwe kubukkiriza n'obwaniriza n'omutima n'ekifuba ekigazi ekyanjulukufu. Naye ekyewuunyisa kuba ahlu kitaabu abo abayahudi n'abanaswara kubanga wano kibatwaliramu bonna khitaafu kyevudde jange ebatwaliramu bonna. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba tebaayawukana ku ekyo kye baali bamanyi illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Bonna ne balyoka beesama nti yiyi tubadde tetumusuubira kubeera nti agenda kujja nga yoono ng'ajjira mu bano yaani bayyina ebajjidde yembaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Bwe bamala okumufuna ekintu kibakkiriza okumala emyaka n'ebisiibo ekyabasengula okubajja gye baali bakola batya gye baali bawangaalira bajje bakirindirire nga bwe twale mu aya era nga bwe tugenda okugira mu maaso. Wakanu min qabli yastaftihuna alladhina kafaru, baali bamulindirira essaawa yonna nabbi ajja kubanga be bamulina mu kitabo. Bano be balimu e Madina Abawarabu tebamumanyi. Kakati subhanallah obaka obajjidde bamaze okumulaba bayina bamaze okugifuna ate ne batafarraka n'ekyo kibamanyi ne baawukana ku ekyo bakola batya. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum albayyina. Kyajja kityo okubeera nti nno ono omubakaze n'obwo obunyonyofu bwaleese n'obwo obulungi bwazze nabwo ate obagobye bugubi alina ekyenjawulo kyazze nakyo alina ekibi kyaleese ekyo kibawulira nti nno tekitambula bulungi n'ebyo ebyali mbwa nabbi obwakulembera. Allah kyekati wama umiru so nga talina kyonna kye yaleeta talina kyonna kye yabalagira. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Nabbi bwe yajja ensonga enkulu gye yajja nayo yeyo yennyini gye twawulidde mu vaasi eri seekaali kirima gye yatusomedde nga abuuzibwa nabbi Isa alayhi salatu wassalaam teeka ki ekkulu ekyo nno ekyo ekyawandiikibwa kikyaliwo muneemuki ne mu bayibuli eyagi ey'olwa teeka kyekkulu ly'otujjidde nalyo. Kakati kijja kitya okuba nti enno eyo ansa nabbi Isa gye yabawa noono gy'atandikiddeko y'ensonga enkulu gy'abaleetedde ate ne beekasuka eri ne beekandagga ne beewuunya nnyo. Wama umiru illa liyabudu llaha, tebaalagirwa kintu kyonna okuggyako yajja kubalagira babeere nga basinzaani Allah subhanahu wa ta'ala abaffe. Naye kitabo kyabwe kyekirimu seekaali kirima. Tuddiremu vaasi eyo egamba etya? Vaasi eyo eri mu kitabo kya Makka 12 okutandikira ku vaasi ya 28 paka ku 3. Musajja yajja eri Yesu. Musajja oyo yali
yali one of the scribes abamu ku baawandikanga amateeka endowooza yayagala okwongera okuba nga akakasa bino byawandika oba bitambula bulungi naye bwe yajja n'asanga bayibuli egamba bulungi nti he found Jesus answering well, yani nga yanukula bulungi abayigirizwa n'agamba teacher, what is the greatest commandment, yani teeka ki erikulembera gonna, n'agamba nti listen o Israel, the greatest commandment is the Lord our God, the Lord is one. Mukama katonda waffe, Mukama ali omu. Yayongerako bwongeza akagamba nti etteeka eryokubiri kwe kwagala neighbor nga bwe weeyagala. N'agamba nti tewaliyo teeka ddala likulembera gano gombi. Kale nekibanga kinyweza okubeera nti amateeka galina kugobererwa naye ng'erikulembera gonna tawhid, okubeera ng'osinza Katonda yekka mu bwomu bwe. Naam. Akati wano wenyini wetuli. Allah agamba tuwama umiru Nabbi Muhammad bwe yajja gwe baali balindirira tayina kyaleeta illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, yabalagira kusinza Allah subhanahu wa ta'ala ng'eddiini yonna bagitukuliza ye. Wa yuqimu ssala, bemirizewo ne ssala, wa yu'tu zaka, bwena ki ne zaka, wa dhalika dinul qayyima, eyo nno yeddiini yennyini nnyini ne bannabbi bonna abaakulembera gye baakola batya gye baaliko. Awo tujja okutandikira biidhini mawla jalla wa ala, tulabye embeera gye balimu bannannyini kitabo ensi weefaanana. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenda kutumwa atya ye nga tannatumwa, baba warabbu bali mu mbeera ki. Wafaqa Allahu al-jami' lima yuhibbuhu wa yarda, walhamdulillahi rabbil alamin.